Bw'otambula ku nguudo ez'enjawulo naddala mu Kampala, kiba kizibu nnyo okuvuga kilomita 5 nga tonnasanga kinnya. Kino kiviiriddeko abavuzi b'emmotoka bangi okuzekkokkola. Ng'oggyeko abagoba b'emmotoka ab'ebigere nabo bayisiddwa bubi nga batya okugwa mu binnya ssaako okutwalibwa amazzi ng'enkuba etonnye. Ebitundu oba enguudo ezisinga okubeeramu ebinnya kuliko 6th Street, Mukwano, Kiruddu, ebitundu ebimu ebikololo n'awalala. Ezimu ku nguudo zino wabula aba KCCA bagenze baziddaabiriza mu ngeri y'okuzikuba ebiraka. Wano, eggwanga lya Bungereza nga liyita mu kampuni ya Kololo we lisinzidde okuwaayo ssente eziwerera ddala obukadde 2.5 eza Euro nga muzaano bwe buwumbi 943 okuddaabiriza enguudo mu Kampala mu bitundu by'e Nakasero, Kololo ne Bugolobi. Olwaleero, KCCA ne kampuni eno ya Kololo batadde omukono ku ndagaano egenda okuddaabiriza enguudo zino. Kubira ddala nti bwe mirimu gye bagenda okukola mu Kampala gijja kukaveringa kilomita 2.7 oba okusukkawo. Tusizzaako omukono ku ndagaano olwaleero nga kitegeeza nti kati baddembe okukola study, feasibility study, okwetegereza enguudo zino zinaabeera nguudo ki, zinaakolebwawa, bridges zeetaagisa zitya. We think that we can really transform Kampala together, and as Jacob was saying, part of our strategy is to work very, very closely with local consultants, contractors, to bring that skill and opportunity to the local construction industry. That is a key part of this project for us. Newankubadde emikono giterebbwako enjuyi zombi okuddaabiriza si kwa kutandikirawo okutuusa nga bamaze okwetegereza obulungi embeera gye zirimu. Kigenda kutwala ebbanga ery'emyezi 18. Bwe tunaamala stade eyo tujja kusaba loan kuva mu gavumenti ya United Kingdom, era kye tugezaako okulaba nti no essente ezo bwe tuba tuyinza ozifuna zituyamba okukola emirimu egyo egy'enguudo 2.7 kilomita 2.7 ne bridges 4. Wabula kinajjukirwa nti ng'oggyeko zino enguudo endala nnyingi mu Kampala ziri mu mbeera mbi ate nga kati kisusse olw'enkuba etonnya. ADB project egenda kutandika mu myezi egitasukka 6 ng'enguudo ezo zonna zigenda kukolebwako. Zigenda kuweereza ddala kilomita 69 ng'ate ogasseeko ne drainages, ogasseeko ne walkways, ogasseeko n'amataala. Kale tusuubirira ddala nti enguudo ezirabika obubi ennyo mu kibuga ssaawa eno mu myezi egitali gya wala zijja kuba zikoleddwako. Gye buvuddeko abakulu mu KCC bavaayo ne bategeeza nti enguudo ezisinga mu Kampala ebbanga lyazo lyaggwako dda. Raymond Tamale, NTV, Akawungeezi.